Awe wa weza nyo weza dala nze omulangira omuchwezi mumbe jana juko obato chimanyi ova mu lulyo olulangira na lumbejja olwakuba nti obumbejja butonda bukolerera najjuko muzira mpologoma obukojja bwangabi Ogambi wafuna obubaka obona obubaka bwafuna omwana ngali kisinabuulira kiwanuka wano teyeyongere sanyu era singo bakumugamba nti ddala bitufu waliwaawo yandikusanzeeyo wafuna obubaka nga ogenze mu kinaabiro kunaaba ne weeyambula bute kandi wajja wafuluma omusajja omusajja najja musajja bwe yazze n'alyoka akubuuza gwe Lwaki ogamba abantu nti ebintu byange byentunda bifu bivundu oli omwana omugenzi yagamba mbu yakuba kayimba ke nti agamba abantu nti ebyennyanja bye byatunda bivundu ng'ayagala ebibye byonooneke kakati nnyabo oyagala ebintu byono musajja byatunda byonooneke Ogamba abantu nti ebintu bye byatunda bivundu kyokka oli bwereere akusanze mu kinaabiro n'agamba nnyabo togunywa oguwanda n'alyoka akusindirira zino ezaggolola n'ogamba owaayi oli eyayogera ebyo nti byotunda bifu bivundu yali muwala mulala sinze musajja ng'akuba bikonde bya ku maaso kakati n'omutabukira n'omukuba bubi nnyo Wamukubye wabadde waawo n'abavubuka abalala nga kiraga we bali awo balaba mbita zonna babaddewo ng'omusajja akusanga mu kinaabiro naawe nno baaba oli mukazi aweramu oluggi n'eddirisa olwana n'omusajja ng'oli bwereere nye bannange bakazi b'ennaku zino kakati abavubuka bali baabaddewo n'abawala naye nga kiraga nti mu butuufu abawala bali kwe kuli omuwala yayogera ya omusajja we byatunda bifu naye nga gwe bakutwaliddemu n'alumanya ne saalumanya omusajja n'omukuba bubi nnyo nnyo n'ogenda okukwata ejjinja adikowa olisitula omukube ku mutwe omumalirize naye omutima nekukugamba sonyiwa naawe bali kusonyiwa kakati omukazi ono nakawanga omukazi okuba otya omusajja n'otuuka n'omutuulako ulina omwepanko niba ne najjuuko oswaza ekika ky'abalangira n'abambejja mbu ne mukuba ne mutuulako katolo mwana nga alekisono omukazi sikyamukuwadde omukazi akuba abasajja n'abatuulako nobatuulako naye okwo kuba kujooga kwa nabaki siya fazali sikulumako ebbeere kakati nnyabo najjuuko Joanita n'eri bayizi banno bonna abawuliriza oba omuntu yenna aliwulira ku ODN buli bwe bulikyanga n'ofuna obubaka nga owulira obubaka bwa jjajjaawo bwakwekuba ŋŋumi nnyabo oba ssebo ng'obubaka bonna bw'ofuna owulira bwakulwanagana omusajja n'alyoka akusindirira eŋŋumi mu maaso lwaki oyogerera ebintu byange nti bivundu simanya bibi najjuuko weddeko lekera okwogerera lubaale nti ebintu bya lubaale biwanvu twesonyiwe lekera okutugeya lekera okulaba nga lubaale ng'ensonga z'obujjajjaabwo ezitaliggwa
nebola ba oba boulira abakusomesa nabo batandika butandisi 0 day ngabwoli obujiji okunyigirizibwa okufugibwa obuteesalirawo okubeera mu kkomera okulya obubi okusula obubi n'empewo ey'amaanyi byonna baabiyitamu. Omusajja okukuba eŋŋumi mu maaso akwasa amaaso lwaki oyogereranga ebintu bye byatunda nti bifu ekitegeeza ffe twabagamba wano buli kimu ky'okola jjajja mu kukwanika koyi najjuuka mu bubwo okimanyi nti ensonga zino zikubanja naye otuuka n'oyogabula bannange nze n'agagantu nago gawanvu o jjajja yandinsonyiye bannange buli bweweraba akasusu kyokka kasusu jjajja ye yakakuwa kyokka ndawula okkeerako makya mu kasusu ako n'alyoka ateekamu buli kimu kyayagala katemya kaliiso ekyo tikiri kwono najjuuko yekka. Kiri ku buli muntu yenna alaba ensonga za jjajja nti mpanvu alaba ensonga z'obujjajja bwe nti zo tiziriggwa ebintu ebyo biwanvu nnyo n'omubuuzo ebimpi ennyo bye biriwa ye kyaki Vatikaani kakyanga etandika bagizimba nejo buli kati Vatikaani bakyazimba kubanga wano waliwo batuuka ne bakuŋŋaanya ebintu angoye ne ssente enkalu nezoolekera e Roma kyokka zivudde mu bantu abalimi ate nfe nga ffe tuddiza bali bo bali abandibadde batuddiza abaffe ebyabo byo nga bakyabizimba ebyaffe lwaki biba tibizimbibwa ennono eyaffe omuntu okuyimira n'oyatula nti obujjajjange nazalibwa ndi muddugavu ekivve ky'oba okoze kyekiriwa lwaki tubanga tweganya ebyaffe waffe tulaba ebyaffe nti ye sitaani abaga nti sitaani muddugavu ne bw'olira okukola sigalo li sitaani kuba oli muddugavu ne bw'obeera omusiraamu li sigalo li sitaani kubanga bali bannaffe abeeru be twesibako basigala balaga nti ife abaddugavu ffe sitaani kyokka ate nga naffe tugamba tetuli sitaani kale baana mmwe mulekenga oba mulekerengaawo okukwata ensonga z'obujjajja oba okubaganyanga ebirowoozo ku bujjajjaffe lubaale waffe tebamukubaganyako birowoozo bajjajjaffe tebabakubaganyangako birowoozo leka kubaganya birowoozo nga weeganya bajjajjaabo wakati mu kulaga ensi nti ojja kuswala kati kyekyo najjuuko omusajja yakuloopye gwe mukazi gwe lwaki oyogera bw'otyo lwaki onjogerera bw'otyo nti ebintu byange byentunda bifu mutuula kati olina wootuula n'akaguruupu k'abanno ne mwogerera ensonga za lubaale musajja oli jjajjaawo omusajja oli kabaka bulamu lwaki oyogerera ebintu byange nti bifu byentunda bivundu kati ensonga zino ozaagala naye tonnaba kusalawo kyankomeredde nti ddala kituufu o bannange yozefu anaawulira atya nnyabo ng'ate ntandise okunywa akamindi otunnyo twange maama otumwa twange nnyabo kakawo omusajja n'alyoka abuuza kiki ennyo ebyange bye bifu omusajja n'alyoka kusindi kana omusajja amala okusindirira ebyo ebikonde mu maaso
oyamba debwere omanche chitegeza yena jukolu norutoli ruda oli Uganda oli Saudi ndabe namba yawa ateno gwe togunywo guwanda lubale wabalangira nabambe jaruma ate simere kulya kumuwangula okitegedde simere kulya kumuwangula abantu abo bowulira bano banajjuuko bamusimanya bantu abo bava mu lulyo olulangira n'olumbejja be bano abantu nga netanda tagenda genda y'omulundi gumu kati gwegeza okwata akasente nga okadiipuuda kwoyo olubale aliko obusungu bwe batyo bintu byakwekuba bwekubi abaffe lwaki olwana n'omusajja ng'oli mukiigo oli bwereere makulu ki agali mu ekyo lwaki bakuwa obubaka nga gwe akuba omusajja kyokka oli bute naye omutuddeko waggulu bwannakawanga wekkakkanye olulyo lw'ovaamu lukkakkamu naye weesibe bbiri otandika ensonga z'abajjajja mu bulambulukufu omusajja nga tannasitula adikowa kujive kubetenta bane bakugamba nga yakugamba muwulirize ng'obubaka bw'abajjajja era olubeera tubateerako komenti okuwanga obubaka bw'abajjajja ebitiibwa okuwuliriza ng'obubaka bw'abajjajja naddala singa buba butaputiddwa n'okubuteeka mu nkola gwe omusajja oli gw'oliko gw'ogamba nti mukubye ne mutuusa kweryessa omusajja yaakuliko kati kuggwe naye ani anoonya munne kuggwe ne lubaala ani anoonya munne nedubaala abonyaabonya gwe okitegedde najjuuko mwana wange dde waka lubiri lwammwe lwabalangira nabambejja okole ensonga okitegedde olina ensonga ezikubanja ssemasonga olaba ng'ayambadde naye oli bwereere tukubuuzizza makulu ki lwaki oli mukazi ng'oli bwereere ate n'olwana n'omusajja ate mulwanira mu kiyigo naye omusajja musunguwavu bwe bujajja bwo emigga egyo gyonna gyonna gy'obadde olaba gikubiddwa gwe najjuuko najjuuko bakubye emiggo ku duniya kuno naye lwabutalaba ate tebagikubye gwe wekka ddayo okube mutooki mu kika kyammwe ekika bakikubye emiggo naye ekika kyafuuka nampulira zibiri ndiwulira va mu kasooli ndivamu nga bakoola owange ndiwulira okukoola nga kutuuse bw'ova mu kasooli nti anti bwe bali babajjira nti aleese oluyange ndivaamu kiseera kiweddeyo ndiwulira ava mu kasooli nti akasooli nti ndimuvaamu nga banoga paka we bookya nga ndiwulira mwali mu kasooli okitegedde kakati obubaka bwonna buli bw'olaba ng'olaba bakuba omusajja n'akijwa adikowa mukube ku mutwe mubetente era jajja asonyiwe kubanga najjuuka ombuzi etannaba kumanya biki bigibanjibwa takuba ku mutwe oli bakugamba nga yakugamba musajja adikowa ayagala giteeka ku mutwe gwo kubetenta kumaliriza kanamwe mbakyaye bookyawa be baliwa bano abantu beewammwe mu kika muova mwe mulimu abantu abamanyi ku nsonga naye tebasobodde mmwe kubalaga kituufu lwakuba nti mwemuba temusobola kutegeera lulimi lwa jjajja wali wabaddewo abavubuka n'abakyala n'obagana mmwe mbakyayi musajja lwa temusobola kumulaga mazima kati olina abantu abakulu abalina okukulemberamu okulaga amazima nti ensonga zino mwanange gye ziri tyenajjuuko nti gwe nankulumandwa kyokka ate jjajja n'atuuka n'akulaga nti nakugjako akasubi ku maaso katya twakugulirawo ne tukulaga nti emitimbagano gino gisomesa teekangayo obubaka bwo nti ye
bagenda buddanga munti ye gobereranga ebyo binaba bikuddibwamu byobotekanga mu nkola ffe bye tubanga twogedde twabagamba n'okuwulira obuwulizi obubaka bwo nga buddiddwamu okukuvumulwa gwe n'okuwulira eddoboozi lyaffe waneeno okukuvumulwa singa tugamba nti jjajja asonyiwa era jjajja asonyiwa kakati najjuuko lubaale w'abalangira nno ajja kutwalaganya si mmere kulya bw'oneeraba obuto n'ogaana okusooka okulwanagana okula nga otuukiriza by'oteekeddwa okutuukiriza abasajja bajja kwegatta feesi bagifunye omusajja yasembyeyo ng'addiko ayagala giteeka ku mutwe guli omutwe baagala giteeka ku gugwo akuberumu abetinti kati najjuuko bw'oba oli Uganda okola ki ewaka ka mulimu ebintu ebikusobera ajja kwa mulangira nkyetereza okyetereza biki ebintu biwetereza okuva obuto ku bubaka bwobuti nga bw'obuwulira amaaso bagakubye bagagjeemu ansa ki tokyalina by'olaba tolina we forward kati natuuka ekiseera ekisembayo nga kukuba alete adduko wakuba omuntu agusaanyeewo adiko wagoma nkyetegeeza bamala ogikuteekako ddamu n'onsituka zuukuka kaana gwe wowulirira odieno okugyako nga toli mu Uganda naye ne bw'oba toli mu Uganda manya contract gy'olina tojja kugimalako waliwo omuntu gwe tuddamu obubaka nga tulaga nti ddala kituufu ayinza okugeegeenya ne najjuuko ne bw'oba oli wabweru contract yo tejja kuggwaako okusinza ku bubaka bwa jjajja tesobola kuggwaako bajja kukuleeta biwala ttaka era bw'oba mu Uganda tobaako na bingi by'obuuza olina kubuuza transport zikutuusa mu lubiri nakawunga koona alyayo okitegedde ebisigadde olibisanga eyo weewaawo bweza nnyo bweza ddala nze omulangira omucwezi.